Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وضللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون الله سبحانه وتعالى من سورة ياسين أترقى وبوموه نترقى وفوزي بواتريناكو نغفو وتنو وفوزي كبسورو يتروندا yayogera ku bisolo bye tulonda twale ekyokulabirako ekyente nti ente bwe zibanga zisulamu ezisula mu kigo kyazo zisulanga bwe zizaalibwa mu families naye kiba ssanyu lya mugagga okubanga ajjamu ente gy'ayagala okulya eitha ku idi oba ku mukolo gw'embaga n'ebirala bwe bityo naye ente ezo zifuna okulumwa olw'okuba mukama waazo aziggyeko munnaabwe naye tezeekalakaasa teziyinza mujeemera munnaabwe baamulidde naye osanga nga ki omulaala akawungeezi akomawo n'omukebe oba nakapeyi lwasobole okusena amata oba okukama nawe kityo ffe tubeere nga tumanyi nti Allah subhanahu wataala atulinako obuyinza ye mukama waffe nga bwe yatugondeza ente ne zitugondera zirima Allah agamba nti wadhallalnaha lahum nabagondeza ente ezo nga ngonvu gye bali zibagondera zirima zitikka emigugu okiraba faminha rakubuhu waminha yakulun ate oluvanyuma ne tuzisala ne tuzirya Allah agamba nti walahum fiha manafi wa masharibu n'emigaso egirala tugirina mu bisolo ebyo tujjako amaliba ne twambala emisipi engatto n'ebirala n'olwekyo tubeere nga tutwala ekyokulabirako ekyo okutegeera Allah subhanahu wataala nti mukama waffe nga atufuga buli mu mbeera zonna tuli baddu ba Allah subhanahu wataala omuddu tasobola kusalawo ku kigambo kya mukama we tawa wadde ndowooza mukama we kyamulagira agabagambye saminina wa ataana tukkiriza tuwulidde ate tugonze na bwekityo Allah subhanahu wataala bingi byatutuma okubeera nga tukola tulina kugonda ate alina bingi byatuziyiza okukola era tulina kubireka bwe tulaba ng'ente mukama waayo agirimisa okulima naye ate bwe yita ku musiri gwa kasooli tagikkiriza kulyako ng'ate ye yalima nabwekityo Allah subhanahu wataala omuyinza ogwo gwatulinako ate abo tuwadde nga naffe tulina bye tufuga ente ezo zaali badde zeekalakaasa nti nga bwe baalidde munnaffe naffe katukole efujjo wano tuwagule tugende zisobola bulungi okikola naye obanga zigondera gw'omuntu obuntu ate kiri kityago lwaki togondera omulezi wo Allah subhanahu wataala ebigambo ebyo bimala ndi omusomesa ate Sheikh okuva e Kamuli mu district y'obusiraamu Kamuli Muslim District Abdul Aziz Shaban Jalaal wasalli llahuma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.